nga tugenda mu maaso embeera nga bwesodde okuba ate ng'etambula. Omukulu ono gwe nkutegeezaako bamuyita MC Coco Dee, abamutegeera obulungi omukulu oyo. Bw'oba oli mu Masaka mpozi ng'ozzeemu lunaku lwajjo ng'obadde nnyo mu ndongo eno, atambulidde nnyo ku ndongo ng'akola nga MC, omukulu gwe nkutegeezaako Coco Dee. Kati n'embeera yasobodde okuba ate nga byatambudde bubi. Bagamba bati olugero kyolwo bwe bagamba awo. Omukulu ono nga bumanyi nti omuggalo myaka ng'ebiri ba MC ba DJ b'ebidongo babadde tebalina bwe bakola. Kati omukulu ono yali yafuna ka chance n'agenda okuba ate nga akola ku Bukedde TV. Eyeno gyasaanigidde n'ebizibu ebisobodde okuba ate nga bimwebasizza ku ndiri. Mwezi mulamba omukulu ono gwe bayita Coco Dee. Olunaku olwajjo twasobodde okuba ate nga twagenze tumulabako ewuwe. Saidi zabo bayitawo Kyalusowe wali akadde kano. Nabadde n'omukulu bamuyita DJ Seba. Omukulu ono twasobodde okuba ate twayogeddeko naye emboozi naye nga si nnyangu wadde n'akamu. Omukulu Coco Dee abatamumanyi bulungi sooka olimu wano ojja kuba omanyi. Haitaban yo adesa mini na bambo hamisa mini Kolina yegwabawo asuna peni mukwano ya kitabula tukubala kamuna katasangika abeka wembe munange mwe mugamba ki tozeka milioni mwatu kwazazeko original Coco Dee area tu mikandi komene kenene dansa original Coco Dee area today komene twala Achamanara, Harisabaga Chuna win the Cedric Yard, my follow Botamina win the Bogo tune. I send Gana win the Navi, but in that is for the one and no look in a cartoon. Come in! Bali bagamba, tuzeka milioni Coco Dee, Marisakagana konine bakwatagana, katolwale logo chibachika. Takyasobola kubiyimba ebyo kati. Bamutandikidde emikono omukulu oyo gwe bayita Coco Dee. Bannanga abantu bangu. Coco Dee amaze omwezi mulamba nga ali ku ndiri. Ebyo badde owulira ayimba yali ne Kamiliyoni nga bali mu studio nga bakuba mu freestyle nga bw'omanyi bw'obadde atambuza emirimu gye. Abadde embeera etandise okuba ate nga etereratereramu ate abataagaliza gye bavudde ne basobola okuba ate nga baagala mule essansi. Asobodde okuba ate nga akubye omulanga okuba ate nga ayambibwako mu mbeera ey'obwangu abasobola okuba ate bamukwatirako mu mbeera kuba si byangu wadde n'akamu. Sooka owulye bulungi nnyo Coco Dee wamwe tewali ndongo gy'atakubiddeeko, tewali kyalo gy'atagenze wabula embeera ezze bubi. Masaka ebitundu ebiryanyewo Kalizo Kyotera Viramaliya Zisanye Nyendo Masaka ngababuuzaako simulala nze omusajja Coco Dee ali ku ndiri esebo era taata saawe newejogera nebasobola okulu abasajja bankubye ettalo omukulu nkonta gunnuma baani abakubye ettalo naye munnange sebamanyi nange nakwatamu wabaani nalabiraawo okuzinga essebo era saawe newetwogera kutagukaba mukaali masira essebo era mbadde nsaba abooluganda abakono emikwano abawuliza esiteseni yaffe ennungi owooluganda omukono emikwano omukabiriki emprotestant bonna banyano byalina kaalina bambi nga mekinga siwa nga yali Coco Dee nga amanyiko basimu byera nti yazze gulu Masaka abeekaaka ye mukulu oyo Coco Dee abamutegeera obulungi ebigambo bitini nnyo vibe kati zakendeera yeetaaga buyambi naye abooluganda bagamba nti okuyamba kisinga sebo abaani munnange batufuddeko so nga kubaako n'akantu okutenookawa ku munno luba oluwendo olw'okumuwonya sebo era buli anaaba alina kantudde yonna ali gyali taata nsaba nja kubanga nze sisobola kumwebaza okugenda okusaba Mukama Katonda namuwa ekyo kyasinga okwagala ye Coco Dee. Watuuse wano nange nzikiriza nti naye omusajja akkiriza embeera si nnyangu. Coco Dee ategeezezza tewabaayo omukyala yenna ng'alina omwana we agambye nti wakiri bamulete mu nnaku 2 oba 3 alabe ku baana be nga tannafa. Coco Dee wuno ng'alaama mbadde nsaba obanga omanyi nti Coco Dee wali omuzaaliddeko ku mwana ng'okyamulina bambi bamuleete mulabeko nga sinnafa. Ekyo kisabye buli mukyala gyali nga yazaalira ku Coco Dee omwana amuleete mulabeko wano nga sinnaba kufa naye nemulabako namala nemuzaayo. B'osuubira abaana basinga kubeera mu bitundu ky'olowooza b'osuubira aliye Kaliisizo waliwo muwala wange Penyange waliwo muwala wange ali Tete wabeera Kamalimali eryegundi Enzangala wange ali waneera bitisayize eno nga ku Uganda. Ayaya ogiwulidde
ye Coco Dee omukulu oyo embeera senyangu wadde n'akamu asobola okuba ate nga akubidde ku bannannyini disiko basobola okuba ate nga akolerako basobola okuba ate nga bamuyambako mu mbeera eno kuba ebintu bitabuse kati kino ekintu mmaze nakyo sibo ndowooza kati tugenda kubira mwezi mulamba ekikanga era abasinga obungi bakadde bange abooluganda bakola emikwano musaadigo abaviba sawundi bwabanga alina kansobola okuntolera kuba bantolireko akampeerezeeko sibo nja kusiima waliwo omuzeeyi sipa sawundi kyalongo munyendo naye bwaba alina katonda ensiima waliwo omukulu nsazza perfect sound sikawo munyendo bwaba alina nga katonda ensiima waliwo clear sound muzeeyi mukoko munyendo bwaba alina katonda ensiima waliwo ndombolo kalungu omulandi bwaba alina katonda ensiima kalitaasa ono eka yabwe oyo yese tasaawa eno yandiko obubaka bwaleeta bwansi yonna oyo sinja kugamba kubanga yandiko yabadde maneja wange era n'abantu bonna bebateesanyusa ku tv nga banda abeko n'enganda ye mukulu oyo omuwulira Coco Dee asobodde okuba ate ng'alamira ab'emikwano abasobola okumuyambako agambye muleme kupositinga ku Facebook ng'amaze kufa nga muganya okumuyamba musobodde okuba ate nga mubuuzizaako nti Kamiliyoni yogeddeko naye yategeeza nti Kamiliyoni yamuyisizaamu akasimu yagambye budde bonna wadde nga abayimbi ab'enjawulo ayogeddeko abayimbi naye ng'agambye nti badijje bapulizenta essimu baaziggyeko tebannamugira wadde n'akamu naye abagambye byansi era Kamiliyoni so nayogeddeko naye akobuzira ku byabayimbi nayogeddeko ne Kamiliyoni nenjogerako nesiza bafana nenjogerako musajja wange wenda bati naye mutukula sene esembyeyo wendwalidde kuba tubadde mutukula ku boda mubasizedi nenjogerako ne musajja wange Koko Finga kuba bonna basajja wange nenjogerako ne Kireva gye basajja bange bonna nenjogerako abayimbi bangi nnyo Mary Bata bonna ne bansuubiza nti bajja kubaka abantu kebampeereza bambi nsobole okuba nga nzira engulu waliwo n'abooluganda bakola emikwano waliwo omukulu kubajja mulangira sapulaya entebe yaŋŋambye naye agenda kujjandabeko waliwo majjajjewere okubeera ddala e Kampala abooluganda bakola emikwano sula gwegamba bonna bangi nnyo ye mukulu oyo Coco Dee ye mukulu Coco Dee oyo bwasobodde okuba ate nga agamba wabula yeebaziza bonna agambye nti abaana basobodde okuba ate nga bazze okumulabako abeebaziza aŋŋambye akasimu nkabawe taata eno yennyini gikwogedde gibasomera taata eyo yennyini gwogedde giyisa kumpewo kitange kwegamba ensonga yonna ebere nga gitegedde bulungi era nga njagala nnyo okukuba ekeete nja nakola eyo nakeera enkya nakuteeka mukutu ogutaata nkusabira obuwanguzi obwenjawulo nga Allah subhanahu wa taala aziziza engulu nja kusituka bukoloko nsebo nzize mu situdiyo nsobole okwebaza eggwanga singa buli muntu abaako kanteeredde Ssaabasajja Kabaka awangaale ye Coco Dee oyo enamba ya Coco Dee eri namba 0757 890 304 0757 809 304 omukulu DJ Seba gwe tubadde naye asobodde okuba ate nga akambuwalidde ba DJ ab'enjawulo abamu basobodde okuba ate nga ab'e Masaka ba DJ n'ebitundu ebirala bagambye nti Coco Dee abadde abeera ku bukedde tabatumirako wadde ate bwalwadde lwaki bayita ba DJ Seba wuno agamba okulaba Coco Dee nalumiddwa nnyo ekintu ekyannumye kale abasinga bayinza okugamba biki lugezigezi no ne si lugezigezi obudde buno Coco Dee alina abasajja basinze okuwangaala nabo ffe Coco Dee tumulabidde akaseera katini nze Coco Dee sijja kulimba kuba natandika ebyuma 28 nze nga Seba ebiseera ebyo nali neyita Matovu DJ Matovu abanika ebyo bimanyi byonna ng'okyali eri waggulu kakati ebiseera ebyo bye natandika okulabiramu Coco Dee ne tubeera nga twesanga mbikaali kakati kiba kitegeeza we nalabira Coco Dee yali yatandika ddayo ki yali myaka 25 egendo okitegedde abamupya gyendi naye neewuunyiza nnyo okubanga obudde buno amaze omwezi mulamba ku ndiri kale abasinga nawulidde bagamba nedda si mwezi omuntu yenna kasita otegeera nti oli munnagambe mulwadde ate si bulwadde obwa bulijjo wabula mmwe ne muddawo ne mugamba biki ebyo Coco Dee bye yeesiize mmwe ababeera naye e Masaka mmwe bennyini abasajja abawangaala nabaawo simanyi ku mutaawo biki Kayondo Plaza na ebintu ebyo byankyankalaanyiza nnyo abasajja ba disiko ne mugaana okuvaayo okumanya mbuno omusajja mulwadde mwagala amale kufa
abasajja nga tubakolera nze kyova olaba mwana abanikera nagenda okuva emasaka wano nga saagala muntu wa bidongo aneewa nnyo kuneemanyiza olw'ensonga abasajja abo batwagala tulina nga tubakolera naye kasita olwala bwoti agenda kujja kukuziika gula kawunga gula muceere kupositinga bifaananyi bamuwe views ne likes kati olaba abanike kino ekintu kyokola banawe omusajja ayagala zi views ez'amangu omusajja abanika ekintu kyakola kikyamu aba ayagala bategeeza nti seba mulwadde kokodi mulwadde bamukosimanyi balwadde okitegeera ebintu ebyo bannange bannayuganda bannange mwebeereremu emyaka gye tulimu myaka gya kwezimba myaka gya kukola bintu bitutwala mu maaso totegeera nti munno afunye ekizibu noddeyo n'ogamba talina kye yali ampadde annyamba ki abeera Kampala akuba bidongo bw'agenda ku TV ampeereza ki antumirako bwe batakutumirako olwala nze mbadde nina obeerawo olw'ensonga nti omusajja yenna aliko okwagala kw'endongo aba ayina okuba mu maaso g'endongo nga DJ Seba oli akwata mike DJ Seba n'enkuba ekidongo oba DJ abanene bakuba ekidongo MC yenna kasita abeera ng'asobola okukwata microphone n'abeera ng'asobola okwogera gwe ng'okuba ebyuma tosobola kwebowa ng'okuba byuma kitegeeza naye oba olina omuwa ekitiibwa kye kati Coco Dee alina ekitiibwa kye nze buli wembeera nga nkuba ebyuma bwe nti nempulira Coco Dee ng'ali ku muzindalo bwe ati nagamba Seba kuba owulira wennanga ebintu museba nango oluyimba lwonna lwobadde ogenda okwerabira ogenda olulaba nga olujjukidde ojjukidde spelling y'oluyimba ne lwaki lwa Coco Dee okitegeera ng'akuweerera kati omusajja ng'oyo lwaki mba nsigala e Kampala nsigala e Kampala ngende ku zippate oba nnyumirwe ngende nenywere buginesi bwange nga n'ogenda okulaba Coco Dee e Masaka nga tosobola n'ogenda obugenze embalala ng'ogenze kulaba mukyala Banyenya bisami banyenya byonna. Hadis kamele